musiru okujjako ng'ayogedde nze sirina buzibu ne bwonvuma otherwise message yange beetuuse ngera tegeeza public kuba ne video ngenda gizanya gwe njagala abantu balireetinga video gye nakwogeddeko ku lwokusatu balireetinga ne bye replies then nkuddemu ono bwati bwe yayogedde Lumbuye oba ategeera bannange kati Lumbuye omutwe gwe ogukola Lumbuye yagambye nti ze nezubeera tuli ba state agent bino ebyekisiru bye twogera gavumenti etusasula sigala ku byamagezi byo tobivaako kati ate n'ebyekisiru nayo bibaluma ogitegeera betwogera ebyamagezi bibaluma nkyawo bakasuku badaivatinga abantu betwogera ebyamagezi betwogera ebyekisiru era tudaivating omwana oyo atalina matu anyway tugende mu maaso so yeye alright oyo mukulu gwe bayita Kasuku Daniel Katende okusookera njera okwebaza munnange gwalina amatu ate entegero ya Mungu bannyo bawo ogamba nti sina matu ekyo kirungi nnyo kubanga ndi muntu atasangekasangeka ate awulira ategeera okusinga gwalina amatu kyekisookera ekyokubiri njala public emanye obudde bw'omala ng'oyogera ebyekisiru nga bw'okikonfaminze mu video nti yogera byakisiru toyogera bintu bizimba ggwanga one oba gwe kennyini oprovinze kye nayogeddeko nti okola information ediverting abantu n'okusiruwaza abantu byoyogedde mu kavidiyo kano ng'onvuma okonfaminga information ginafulumizza nti gwe mission yakudiverting abantu era njala tegeeza public nti gwe obudde bw'omala ng'ovumaaze ng'okola information ediverting abantu Katende Daniel eke Kasuku wandibadde omala time ng'onoonya kitaawo mutuufu gwe ne mukulu wo Jingo nkiddamu obudde bw'omala ng'omanyira nze banga osiruwaza bannayuganda wandibadde onoonya kitaawo akuzaala omutuufu gwe ne mukulu wo Jingo kitaawo yakwegaana dda si yakuzaala ne mukulu wo Jingo nakugamba to prove me wrong olage kitaawo mutuufu kubanga you a son of a bitch oli mwana gwa malaya atamanyi kitaawe era nga olinda kitaawo lwanaafa osigale mu family nga yategeeza dda abooluganda bakola emikwanto oyo mwana si wange kubanga oli mwana mwende oli mu kiga ekyo kijja kigamba mala obudde ng'onoonya kitaawo ng'obudde bukyali nga muzeeyi wenna mulala tannafa kubanga olumbe lumbalemberiize yakwega ne mukulu wo Jingo yensonga lwaki abaana abeere temba na magezi teri mwana mwende nga ne kitaawe tali identified ategeera era tutegeera nga bwoge nti mubeera mu byakisiru one abasinga obugitepa kugoberera nze mbadde kugoberera butya obadde ovuma mu Kyagulanyi all along nkiddamu oli state agent oli ISO operative alina ba handlers one omulimu gwo operatingira mabala 24/7 from Monday up to Friday operatingira mabala ensi njagala ekitegeere buli muntu yenna ng'oli solicitor oli public figure ova Bulaaya ng'ozze Kampala kulya ssente mabala agebbeeyi kati agali open amapya mwegendereze nnyo gaayo oyo mission ye attracking abaana Abaganda balina ssente era bamala ebbanga ttono abaana ne bavaawo gwe mulimu gwe operatingira mabala 24/7 from Monday up to Monday abeera mabala mu operatingira ku mission ze semwa ne iso ze bamuwa ekyo nkimaze sente ze wakola mu studio sente za semwai kyova olaba nti gwe weefulanga ataliiwo n'oleka Jenkins noono muganda wa Kibuuka ne bajolonga Kyagulanyi mumuvuma gwe nga ofudde nga ataliiwo kuba gwe mulimu gwa kusasuza okuteeka Robert Kyagulanyi sentamu ebyafaayo tebyerabira mission wagitandika n'omugenzi Katolo Bwama buli muntu video azirina watandika ne Katolo Bwama nga nsereko yahandula Katolo Bwama nga muvuma mujolonga Robert Kyagulanyi sentamu goza wakitakimanyi njagala wakane goza takimanyi akimanyi Gobulojja wano njagala ondetera video 2 oba 3 nga waliwo banning national issues ze mutulako ne muzi discussingako
njagala mundete video bili zemutulako nga banning issues nga zikwata ku bannayuganda ne muzogerako kubanga temusobola eyo si mission gye baba is to confuse people and diverting people. Yensonga lwaki oli in 6 stories than any banning issues ezikwata ku bannayuganda. Echo public kubanga echo Museveni akisasulira kati njagala owakane ate bwono yasame nnyo government ngo yakavanti yagala bujulizi nja kufulumiza call record zo okuva mu MTN Airtel bali wadoliringa nabo ekyo kyo kidenge enkuba ekyo kigambi mulekerawo okwebuzaabuza record weziri tewali wajozi noyogera ku national matters kubanga bobabajja okwogera ku nsonga ezikwata ku ggwanga eva mubeera mu mbozi za buseegu kuwemula kwogera bintu bya kisiru esaazi ne bannayuganda batwalako emmwanyi tewali yabyogeddeko wabula mu ishu za bugi simanya aja tyanyani kubuzaabuza bantu abantu bangi bakutuboga nti va ku Kyagulanyi n'olema kanoberekera Sedi ne Jenkins bo mulimu gwabwe gwakujja kwogera bibozi bikuba Kyagulanyi gwe ng'otudde wali nga weefuula tabirimu ng'oseka sebo ebintu bina twabisoma tubimanyi n'engeri gye mukolamu mulekerawo okubuzaabuza bannayuganda okodivertinga nakyogedda sikiddamu oli operative wa ISO ne Semwayi ne Sedi bazi kukola studio oyo